Buli ng'ennaku z'omwezi rumu omwezi ogwokutaano buli mwaka luba lunaku lwa kwefumiitiriza ku bakozi mu biti eby'enjawulo n'embeera gye bakolera mu kwossa n'eddembe lyabwe. Uganda nayo yeegatta ku nsi yonna okukuza olunaku luno wabula mu kwogerako n'abamu ku babaka ba Paalamenti balaze obwennyamivu olw'engeri abakozi gye bakwatibwamu wano mu Uganda. Tuyina kye tuyita NSSF, National Social Security Fund, omutemwa gwetulanga omuwatwa we tuyitamu okulaba ng'abakozi batereka ssente naye tusanga ebiseera bingi ng'abakozi abamu tebamanyi nti basobola okuteeka. Kino kyetuyita voluntary contribution, nti omukozi yenna wadde etteeka teriwa mukamawo terekerayo ssente nga gw'osobola okufuna akasente ko n'okatereka. Omubaka Michael Kakembo wa Ntebe Municipality awamu ne Nantongo Fortunate omubaka omukyalo wa Kyotera era nga eminisita w'ekisikirize w'ekikula ky'abantu n'abakozi bagamba nti wano mu Uganda olunaku luno lukwata ku bakozi ba gavumenti bokka ate nga lwali badde lwa buli muntu okwefumiitiriza mu mbeera mw'akolera. Mu Uganda abakozi be tutunuulira abo bannasoma ba civil servants abali mu bitongole ebinene ne mu corporate sector, abakozi abali mu informal sector atenga kya mazema kati balabika bali ng'ebitundu 7 ku 10 ku kyabakozi b'eggwanga lituna bakubafaako nnyo batafaanako na nsi endala nga India n'awalala kabamayinza okulozi olunaku lw'abakozi abakola mu gavumenti abakola naye nedda buli mukozi buli alina omulimu gwakola guno olunaku lwo ate n'olunaku tuwa omukisa okwefumiitiriza ku ebyo ebituluma ng'abakozi ate naddala abakulembeze okwefumiitiriza ku mateeka ge tukola agasobozesa abakozi okukola obulungi emirimu gyabwe mu mbeera zonna. Omubaka Michael Kakembo aliko ekifaananyi ky'akubye eky'amawanga amalala engeri gye gajaguzaamu olunaku luno ng'akikubidde ku mawanga ag'okumuliraano. Era ndabye Abatanzania bo balujaguza batya abakozi bonna bavaayo ne badda ku street ne beekuŋŋaanyiza budooza mu kibuga badecentralizinga ebijaguzo byabwe. So buli mukozi n'afiiringa nti lunaku lwabwe utafaanako na wano ewaffe ffe tukungaana. Minisita w'abakozi n'ekikula ky'abantu w'ekisikirize Fortunate Nantongo yennyamidde ku ngeri ensimbi z'ekitavu ky'abakozi ekya NSSF gye zikwatibwamu mu kiseera kino. Fortunate omu ku babaka abatuula ku kakiiko ka Paalamenti aka Select Committee agamba nti baazuula emivuyo mu kitavu ekitereka ensimbi z'abakozi wabula nga n'okutuusa kati mpaawo kyali kikoleddwa ku byazuulwa. Twanoonyereza ku NSSF ne tukizuula nti ssente nnyingi mpitirivu ezibbibwa mu kino ekitavu ssente z'omukozi. Kyanaku nti paka kati tewali kyali kikoleddwa ku eyo ripooti gye twakola yali nambulukufu bulungi naye tusuubira nti obudde nga bwe butambula pulezidenti ajja kubaako ne kyakola kubanga twakola recommendations nyingi era bwe kivunaanyizibwako bajja kubaako kyebakola okulaba nga batereeza edo NSSF okulaba nga ssente z'omuwi w'omusolo zili safe ate zitereka iwamu. Fortunate agumiza abakozi nti bonga abakulembeze bakulwana bwezi zingirire okulaba nga abakozi beeyagalira mu mirimu gyabwe. Tayosobola okutegeeza NSSF kubanga ne mu lyetteeka waliwo emitendera NSSF gy'eyitamu okakasa nti ba employers bateekayo ssente nga bwe balina oziteekayo. Ffe nga abakulembeze tujja kwongera nnyo okulaba nga tuteekawo emiwatwa ekisobozesa abakozi okweyagalira mu mirimu gyabwe naye naddala okakasa nti nno eno social security mechanism tekoma kubakola ku mirimu egimu wabula ng'ekwata ku bantu bonna nti omulimu gwonna gw'okola oli sekiwa osobola okuteeka akasente ko ne kakuyamba mu budde bw'obwetaaze. Uganda engeri gye jaguzaamu olunaku lw'abakozi eyawukana n'amawanga amalala gamba nga Tanzania ng'eno n'abantu ba bulijjo beenyigira mu kujaguza olunaku luno nga beetooloola enguudo ez'enjawulo mu bibuga byonna okwetooloola eggwanga eryo. Shafik Alfadi, Delta TV Amasukuru. Russia town, come out, all of them, they see this.